Abantu be gabane kansanga nze Denis Bossa omwana wamwe azali we gabane kansanga era nga nzo bakikiranga lord councillor bannange bulijjo kye munsaba kye ngenda okutuukiriza ku lunaku olwokusatu mwansaba okujja okugogola emyala eggaba mu katale mwansaba okubeera nga mbayambako ku ntobazi eziri mu katoogo n'eziri mu kiseneko mwansaba okuba nga nyamba ku bafubuka okuba nga bafuna emirimu mwansaba okusitula talanta ebintu ebyo byonna ngenda bibakolera era y'ensonga lwaki mbeesiga nnyo nti mugenda nabo omupiira ku lunaku olwokusatu bamaze okutusomesa engeri gye tugenda okukuuma mu akalulu era mwenna abakansuubiza okukanjiira mu bungi bakakasa nti obukodi bwonna tugenda kujja nabo bangi mwali mwagala okunku naye nga bakkirizaayo abantu babiri bokka ku mulundi guno olowooza tugenda kubeera nga buli omu awulira abamu ababadde bagamba nti omuyaga guno ogubaddewo nti guyinza okuba gwaffectinga abantu b'eggabane kansanga bakimanyi nti bali ku muntu owa wansi owaabwe gwe babeera nabo gwe basobola okuwa era gwe banaalaba ffe eggaba tuli mu kubonaabona lwakuba nti twakozesa embeera y'omuyaga ne tulonda omwana mu 2015 alani atwayire n'adduka emyaka etaano abantu baggabane kansanga nga tebali wiiringi kuwa muntu kudduka olw'okuba obusungu mbibaza nnyo okukakkana olw'embeera gye tulimu ne musalawo ne mugamba nedda ku lw'omulundi guno katube omwana waffe beyanziza beyanziza ag'omuntu ng'amanyi embeera mu mbeera gye tuyitamu nga ekitundu kyaffe kiri mabega nnyo ebizibu ebyoma abantu b'omubutale omuntu amanyi kesisi akoleddeyo n'alipootinga amawulire okuva mu kesisi ebbanga ye muntu agenda okutaasa bannange ffe ensonga yaffe mukimanyi yakwata ku bavubuka nkola ku talanta yakuwaba okunoonyeza kusakira ku bakyala mu bibiina byabwe byongeramu n'okubeera nga osobola okudda mu kitundu n'owulira amaloboozi tukooye okubeera nga naffe tukabanze ekyandeeta mu kalulu kuno okusinga kwali kulonda muvubuka mu 2016 n'atabaako kyakolera egaba tumaze emyaka etaano tetumanyi mulimu gwa lord councillor gwakola abantu beesimye nti balina bannamawulire omutendeke beesimye nti balina omuntu alumirwa ekitundu beesimye nti balina abalagiddwa kyaki abalagiddwa abantu bonna ab'obuvunaanyizibwa bannange ku lunaku olwokusatu abatagenda kulonda bannange mujje tulonde kubanga abantu abasinga nabasanze nga mwenyikidde mugamba nti nedda tugenda kuddayo kulonda twanyize nnyo bw'otalonda muntu wa mu kitundu kyo gw'oba weekubye ekikonda ab'oluganda mu mbeera gye tulimu mbadde mbasaba tukume tujje tusindika omwana agenda okutuukulula mwebale nnyo mwebale nze George Ssemwogerere omusajja munabyamizannyo ate omusomesa w'omupiira nayingira ebyobufuzi era ndi vuganya ku bwa lord councillor MC5 makindi ebuziga kuli naye kirungi nnyo tuzze musomonga guno gutulaze ebituli ebibaddemu gye tutandikira mu kusooka tsenga bagutubulira mu kusooka kyandi tuyambye nnyo naye kyamusabuzira bwetuli webabbira bakwekerakola ekibiina atusomeseza soka tumire gwaffe omukulu kuddamu kugamba aba agenti gaffe tugenda okuteekawo tukuumira obulo bagenda bokwata bagenda bokola ki esaawa zino naye ngaera nyongera okugamba abawagizi bange nti babeere wamu tebafa ku muyugaano kino akiri balonde muntu nabusobozi so tetugenda nti awo wakkale nobakino naye tulonde ki busobozi tagenda kukola ki mu kitundu ekyo mwali okusinga loka nti anze nonda bulonzi kugenda kafula tubalonze bulonzi ate katubayinza okwejjusa so tujja mukukola ki kwejjusakana okamala emyaka etaano so mbasaba mujje mulonde omuntu agenda kukola ki okusookera mu kitundu kyaffe ekyerukuli muziga naŋŋanda konge tulina okufuna omuntu nga wookwamanya ebizibu byaffe kati omu kubuyenze kwamazeko emyaka egiwerana asatu ndi ogwo tugalegeza nti ebizibu byonna bine abantu be bafeesinga muokuli naŋŋanda konge byonna mbimu sizeeko buzi nti anzeeko buzi mpangisaka kwenazimba kwenkulidde abavubuka bonabona mbajja okubatula okusambira amatiimu amangi basanyuli bafiri kusozi mbajja kibakitegeeza nti ebintu kyekolakola ki nkimanyi tume kulonda bulonzi muntu nga zze buzi tamanyi baka gurawundi yaki yabitundu Nampala Yusuf banyongeddeko erinnya eryowakasepiki omusomo gw'olunaku olwaleero mulungi naye nno nze nina okwemulugunya okwemulugunya okwange kwekubeera nti bwetwamaze okulonda pulezidenti ne ba MP nekifaanana nti abakakiiko akatwala ebyokulonda kalinga akaliteketeeseteese bamaze okulonda pulezidenti ne ba MP kati olwo ffe ba lord councillor ne ba lord mayor tetubeera na makulu mu kubeera nti bagambye olunaku olwaleero abaana baddeyo ku ssomero
abana badeyo naku obenkya badeyo ne kunaku etugendo kubanga tulondebwanga mu bana abo mwe muli abalonzi baffe. Zenga Nampala nno ndi mukwebuzako ku baloya bange njagala twala musango mu kkooti olw'ensonga nti abaana abo be bamu ku balonzi baffe be bagambye nti baddeyo mu masomero. Akabonero kange sepiki n'esimbye mu Kawempe South omuli Makerere 1, Makerere 2, Makerere 3, Wises ey'okubiri ne Wise ey'okusatu. Nsaba mulonde Nampala Yusuf akabonero sepiki.